Okutandikira wano embuga obwakabaka bwa Buganda buzzeemu okulabula bannayuganda ku kirwadde lumiimamawuggwe nti kikyaliwo era tebasaanye kweyibaala ne busaba abantu bajjumbire okwegemesa ekirwadde kino nga Ssaabasajja Kabaka bwe yabalagira. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga mu bubaka bwe bwatise Ssaabawolerezo wa Buganda era minisita wa gavumenti ez'ebitundu ow'ekitiibwa Christopher Bwanika mu kuggulawo okugema kw'ekirwadde kino okw'ekikungo mu bimuli bya Bulange Mmengo yeeyanziza Ssaabasajja Kabaka olw'okubeera ekyokulabirako eri ensi yonna ng'akulembera mu kaweefube w'okugema abantu be. Agambye nti mu nsi yonna emirimu mingi gyataataganyizibwa olw'ekirwadde kino lumiimamawuggwe n'asaba abantu ab'omutanda obutakoowa ku kye gemesa. Obulwadde bwa COVID-19 bukyaliwo era tulina okwongera okubwerinda nga twambala obukookolo, nga twewa mabanga era n'okunaaba mu ngalo ne sabbuuni oba okukozesa sanitizers. Wabula ekisinga obukulu mu byonna mu kiseera kino kwe kwegemesa. Tubakubiriza mwenna abali waggulu w'emyaka 18 abatanneegemesa mugende mwegemese. Nina essanyu okulaba nti mujjumbidde muzze abatannafuna doozi esooka n'abo abalindiridde ey'okubiri okujja okugemebwa ekirwadde kirumiimamawuggwe COVID-19. Okutandika n'olunaku nno olwaleero. Katikkiro n'abeebaza mwenna abajjumbidde. Mwebale nnyo bannamikago, mwebale nnyo abasawo, mwebale nnyo nammwe abajjumbidde abawulidde eddoboozi lya Ssaabasajja. Kululwe ow'ekitiibwa Christopher Bwanika asabye abantu abakyasigalidde bawulirize ekiragiro ky'omutanda bakozese ennaku eziteereddwawo bajje mu bimuli bya Bulange bagemebwe lumiimamawuggwe. Mwebale nnyo okuwulira eddoboozi ly'empologoma bulijjo era njagala okwongera okubakubiriza mutegeze n'abalala abakyasigaddeyo nga tebeegemesanga okujja okujjumbira enteekateeka eno. Obulwadde bwa lumiimamawuggwe bukyali naffe ate nga ffe abamu mu mayumba gaffe bwatukoseza ddala. Nze ayimiridde wano mukyala wange bwamutwala ne bw'oba wamalayo empiso kyetaaga okwongeramu abasirikale mu mubiri. N'olwekyo nga Ssaabasajja bwatukubiriza okukulembera ng'ekyokulabirako nange ngenda kwewaayo akayisaako bakampe okukakasa mwenna abantu abali wano nti tekalina bulabe. Abamu ku bantu abazze okwegemesa lumiimamawuggwe wano mu bimuli bya Bulange beeyanzizza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno gye bagambye nti ebanguyirizza okufuna akayiso kaabwe. Ora Enyonyi mera ku Uganda Christian University e Mukono nsazaawo okujja okumawukula doozi ey'okubiri olw'ensonga nti ngenda kumaliza yunivasite yange, ngenda kumaliza okusoma guno omwaka. So like wantu ogenda basooka kusaba ki kaadi eyo ya COVID ensonga lwaki enkomyewo, anange njagala okuma obulamu bwange sagala nze wano ku Bulange Mmengo kumalayo doozi yange ey'okubiri. Kubiriza abantu bonna bonna abatannaba kugemwa omulundi ogusooka n'ogwokubiri mujje nga bageme okugema kwa bwereere, okugema kwa bwereere bakugyako wadde ekikumi kyo teryakulimba. Erinnya eryange nsogosa Paulo Mbeera Kawembe. Najja ku the first time we batuyita okufuna vaccination nenzija ne bangema akayiso kange kasooka. Nzizoola okuba nti Ssaabasajja Kabaka atukubiriza okubeera abalamu bulijjo, ensonga lwaki okomyewo nyongera okulaba nti mbeera omulamu. Okugema abantu ba Ssaabasajja mu Bulange Mmengo kugenda kukulungula ennaku ssatu kujja kukomekkerezebwa lwa mukaaga olwa ssabbiiti eno ng'obwakabaka bwa Buganda bukwatiddwa wamu ne bannamikago okuli Sentinel Bank, USAID, Kampala Capital City Authority, eddwaliro ery'e Mmengo n'ebitongole ebirala okugema bannayuganda lumiimamawuggwe. Mu ssaza Buddu abatuuze ku kyalo Kayunga Kiti mu ggombola y'e Bukulula mu disitulikiti y'e Kalungu baguddemu ekyekango bwe bagudde ku mulambo gw'omuvubuka eyattiddwa n'asuulibwa mu kitundu kino. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu katuwe ebikira ku bino. Ekikanga bwa kino kyagudde mu kasenyi akawula ekyalo kino ekyekayunga ne kitabonamu okumpi newo omugenzi Desiderio Ntambirwe ki. Omulambo guno ogwasuliddwa mu kasiko mita nga 10 okuva ku kkubo gwalabiddwa omuvubuka omu eyabadde asima eddagala akawungeezi era ono ye yatemeza ku batuuze abalala mu kitundu kino abayise ssentebe w'ekyalo kino Kabanda John. Okusinziira ku batuuze ab'ekayunga omuvubuka ono tamanyiddwa mu kitundu kyabwe kyokka bagamba nti atemera mu myaka nga 25
Omulambo guno gwabadde mu mpale ya jini nga nzirugavu ne t-shirt ya kiragala. Kirabika omuntu ono yattiddwa buttibwa n'asulwa mu kasiko kano ng'alabika abadde muvuzi wa boda boda. Era oluvannyuma ssentebe w'ekyalo kino ekyekayunga Kabanda John yakubidde poliisi y'erukaya nayo eyatuuse mu kitundu kino bukubirire n'ejjawo omulambo guno n'egutwala mu ggwanika e Masaka nga n'okunoonyereza ku nsonga eno bwe kugenda mu maaso. Bino we bijoni ategeezezza nti mu kiseera kino bali mu kutya okutagambika olw'ettaani yafuddewa embeera eyo yateraliikiriza nnyo emikulu. Twandisabye security oba aboolyawo okutwongerwamu maanyi embeera kubakati okunyeri gye tulyanye akadda ku kaswampuswampu award oboolyawo ba security gayongeramu maanyi oba kukyayo nga yateraliikiriza nnyo. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Ate musaza buwekula obubbi obw'ebidduka obweyongedde mu disitulikiti ye Mubende bweraliikiriza abatuuze mu kitundu kino. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu y'alina ebikirawo. Obubbi obuzzeemu nate Mubende busuza abatuuze ku bunkenke ekiviiddeko bangi ku bo okweraliikiriranga buli olukedde. Kino kiddiridde obubbi bw'emmotoka ne pikipiki okuddamu okutojjera buto mu kitundu eky'e Mubende. Era nga buli kiro ababbi beeyambisa omukisa gw'enkuba ebeera etonnya ne bajja pikipiki mu nnyumba wamu n'emmotoka mu garagi ne bakuuliita nazo. Aduumira poliisi Mubende DPC Oyatola ategeezezza nti ddala kituufu obubbi bwa pikipiki n'emmotoka bweyongedde mu kitundu kino. Naawe ekyokulabirako eky'emmotoka ezabbiddwa e Kasambya ng'era zino zajjiddwa mu paakingi zaagambye nti batandise okunoonyereza ku beenyigidde mu bubbi buno nga poliisi mu kitundu. Wano wasinzidde naawe okusaba bannamubende okubeera bakalabaalabe era okuloopanga wammangu ddala obubbi bwonna bwe babeera bawulidde mu bitundu byabwe eri poliisi esobole okutandika okunoonyereza n'okufuuza ababbi bano abeetaba mu bizinesi ya booda bamekeshwatinde babanga bakola emirimu gyabwe babeere conscious bayiwe n'emmotoka kubanga era batugambye neno side za Kasambya waliwo paaking gye bagenze ne wabaayo mmotoka bbiri ze bajje mu paaking ne ofcourse tuli mu kunoonyereza tumanye circumstances ki season gye tulimu kakati ya nkuba abantu abakyamu nabo bamanyi okweyambisa nnyo nkuba so n'olwekyo era tukubiriza abantu baffe babeere vigilanti kyo tusaba abantu nno singa baba beetaaza obuyambi oba singa baba bafunye obuzibu basobole otutuusaako amawulire nga bukya. Ng'oggyeko ababbi abapikipiki n'emmotoka abeeyongedde Mubende naye n'abamenya amayumba nabo bayongedde nga bayize n'omuze ogw'okuyitanga mu mabaati ne balyoka bakka mu nnyumba ne banyagulula ebintu byonna ne bakuuliita nabyo. Ssebuufu baana ba Kintu CBS FM Mubende. Okuddayo mu ssaza Buddu abatuuze ku byalo okuli Kyannangaazi, Kaseese, Kyebotoggo ne Muttaba mu ggombola y'Endagwe mu disitulikiti ye Lwengo bafunye ku buweerero. Ab'ekitongole ky'obwannakyewa ekyaggwamu Water Project Generation Information babakwasizza nayikondo okuvvuunuka ekizibu ky'amazzi ekimaze ebbanga nga kibatawaanya. Abatuuze bano aboogeddeko ne Radio ya Kabaka Kyabbasa Ensajja bategeezezza nti bamaze ebbanga ng'amazzi ge bakozesa bagagabana n'ebisolo omuli ente ekitadde obulamu bwabwe mu matigga gennyini. Nga abatuuzi be Kyannangaazi baali batu gavumenti etukolera enzizi naye eba yakagwa ekiseera kitono nnyo amazzi ebyuma bajja ne babibbamu abantu ekiro ntudda ku kidiba kiringa amazzi gonna makyafu gakulukukiramu nkokaava ku waggulu ku luguudo ate nekyendabye tukoledde ndabye ng'aleesa akuuma akanaasiringa ezo nati kayinza otuyisa obulungi ebyuma byaffe ne biba nga tebisobola kubibbibwamu naye ng'eyo embeera ebadde tuyisa bubi naye ng'embeera mbi abaana balwa olw'amazzi amabi ag'ekitundu kino naye kati nayikondo ebyuma baabibbamu titukyalina mazzi tuli mu kubonaabona tunywa n'ente tuyisiddwa bubi nnyo abakulembeze be twalonda tebatufuddeeko ku muntu w'owansi naye tuli bubi. Senkulu w'ekitongole ekiggwamu Water Project Generation Information Arthur Sajabi asabye gavumenti etwale obuvunaanyizibwa okulondoola nayikondo ezize ziteekebwawo ekitongole kino kiyamba abatuuze okufuna amazzi amalungi n'okubataasa ku babbi b'ebyuma ebikola nayikondo. Atusaba ne gavumenti batondole abantu abakola ebyuma bino wajja babitunda kubanga bwahoza gavumenti zonna zibbiddwa mu ngeri y'emu bw'eti banga bwahoo ziri wala katwaliwo abazibba ne bakola ki ne babitunda solo olw'ensonga eyo kano ka mashini kagenda kumalawo ekizibu ewengu nkoze bwahoozi nnyinnyo kati mpeza bwahoozi eziwera 50 mu Lwengo mwokka ze nakakola okuyita mu kitongole kino ekyaggwamu kulaba ntumalawo ekizibu ky'amazzi era
eno yensonga egenda okumalawo ddala ekizibu ky'amazzi mu Lwengo. Bange omubbi ajaba talina budde abantu nga abeera n'amazzi amayonjo. Musaza Gomba omubaka omukyalo wa district ye Gomba mu Ssetteesezo Sylvia Nayebale si musanyufu ku ngeri abatuuze gye bagayaliriddemu enteekateeka ez'okulwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwe. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikirawo. Omubaka Sylvia Nayebale agambye nti ennaku zino buli mukolo gwagendako gwonna mu bitundu bya district ye Gomba abantu ebyokwetangira ekirwadde kya COVID-19 baabivaako dda. Tinga ku mikolo abategesi tebakyateekawo mazzi na sabbuuni ebyokunaaba mu ngalo. Kumpi buli agenda ku mukolo tabeera na mask, kyagambye nti yandireetawo obuzibu. Sylvia Nayebale asinzidde mu disitulikiti egomba mu kwogerako ne CBS n'agamba nti abantu bangi baalina endowooza nti okuggyawo omuggalo kyali kitegeeza nti obulwadde bwa COVID-19 bwali buweddewo, era asabye abantu nti baddemu okwambala mask nga banaaba mu ngalo ate bagende babageme. Nayebaza Obwakabaka bwa Buganda okwongera amaanyi mu nteekateeka ez'okugemesa abantu ekirwadde ekyo. Kuba omulango ogutakungula eri bannaggomba benkulembera ne ne Uganda okutwaliza awamu kijja kuba kya bulabe nga batusumuludde nti omuntu kati wa ddembe okutambula nga bw'ayagala. Abagudde amasomero, bagudde amasinzizo, maduuka, batujje mu kafyu ate ne tuwulira nti obulwadde bukoze eki bulinnye. Of course temubulamu keesezi oba obusongasonga abamu abajja okulwala, naye ate bwe kyeyongera ne twesuulirayo ogwa naggamba ne tutateekamu maanyi kwerinda. At least emabega wali nga COVID yaakajja, njagala okutegeeza nti nga buli maka galina akadomola k'amazzi ne sabbuuni byonna bigaane, masiki ekunyigirize naye naabako mu ngalo. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Ate Musaza Busiro wabadde wakasatiro ku kisaawe ky'Enyonyi Entebe enkya ya leero. Enyonyi ya Rwanda eya Sara Sejar 9 namba 464 bwe wabye neva ku kkubo lyayo olw'embeera y'obudde ebadde mbi. Abakulu ku kisaawe ky'Enyonyi Entebe bagamba nti abasaabaze bonna babadde ku nnyonyi eno eya Rwanda bagiddwamu bulungi nga tewali afunye buzibu bwonna. Laadiyo kyabase kitegeddeko nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku mbuuka z'ennyonyi ekya Uganda Authority nti kikola butaweera mu kiseera kino okulaba ng'embeera edda mu nteeko. Ayogerera Uganda Civil Aviation Authority Vianney Rujja ategeezezza laadiyo ya Kabaka Kyabasa ensajja nti abakugu batandise dda okwekenneenya embeera okulaba ng'etereezebwa bulungi. Ebadde landinga ku kisaawe ky'Enyonyi Entebe n'eremererwa n'eva ku runway n'eyingira mu muddo. Enkuba ebadde etonnyanga nnyingi naye ekyo omukisa omulungi nti abasaabaze bonna babaddeko 44 ne crew 7 bonna bavuddeko nga tewali afunye buvune. Mu kaseera kano tukola kyonna ekisoboka okulaba nti ennyonyi eggibwa runway strip w'eri tusobole okuddamu okuba nti tweyambisa runway eno landing ennyonyi naye nga twetondera abasaabaze ababadde balina flight eziyingira n'okufuluma eggwanga ku masa ga leero batereyemu amakubanga lyonna okuba kati tusuubira nti embeera ejja kubeeterese. Okuddayo Musaza Buddu ab'ebyobulamu mu disitulikiti ey'Ebukomansimbi basazeewo bakozese ab'ebyokwerinda bakwate abantu abagaanye okusima kaabuyonjo mu maka gaabwe, ekintu ekiyinza okuviirako endwadde okusaasaana naddala mu kiseera kino ng'enkuba efudde emba. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Kipaku Saira Asinga ye musawo w'ebyobulamu ebisookerwako Ebukomansimbi agamba tibagezezzaako okwogeza omumwa naye bigaanye kwe kusalawo bakozesa omukono ogw'ekyuma bataase abantu endwadde eziyinza okuva ku bujama. Ategeezezza nti enkola ey'okutambula n'abakuumaddembe baagigezesa mu ggombola y'ekitanda n'evaamu ebibala nga kakati basazeewo ogikozesa Bukomansimbi yonna bakwate abo abagaanye okusima zikaabuyonjo. Mu bantu wakyaliwo amaka abakozesa akakuumi era twakolagana wano lumu na Mr. Lutaya Sub-County Chief natukiriza ne tukwata abasirikale baffe ne tukwatayo abantu ne tubaleeta wano era bwe twamala okubaleeta wano engeera baddayo ne bakolaki ne basimatuse. Tubona bakati zaweze enkola eno egenda omu maaso okubeera nga abantu ekikulu okutegeera omugaso gwa toyi ekintu ekikulu mu maka gaabwe. Gye buvuddeko abakulu be bamu baategeeza nti waliwo amaka 27 ekitanda eyo ge bazuula nga bannannyini go bakyalemedde ku nkola ey'okukozesa akakumbi nga bagenda okweyamba, ekintu ekyali eky'obulabe ennyo
eri ebyobulamu by'ekitundu ekyo kula CBS FM eyobujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndibukoma nsimbi. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.